Buli alina okunteekamu. Ye kamala byonna mbu kyokka ate ndi gayaliridde, ankubidde n'amasimu kyokka nga nze alina omumukubira. Bannanga abasawo. Olabika jjajja wamuwoomera. Jjajja bwe yali akuzina teyasikina sikinamuuko ng'omuntu awoomerwa. Twali mu kimugunyo nga teri nayogera tewali yadde n'okumala saamanya nti amaze nalabirirawo nga kasolo akasiseemu. Umanyo waliwo katobifunangako. Kati nga baba pangisa akaluumu kamu nga balina abaana abakulu okwokwezi n'okw'omu kimugunyo okwo nga temwogera nga mukozesa sayini ati jjajja bw'ate bwe yali anzina. Nga wadde okuwuuna obuwunyi nti yadde okukolola yangamba tobaako kyoyogera mpozi oyagala okalire wano. Kati okumanya nga jjajja oyo yeekaza yamperekera n'okumperekera kuba bwali bwakiro n'angamba mwana wange era onyambye buyambi n'otawoggana kuba kati singa gwe embuyaga ezikunta naye ogondedde ebiragiro obadde mwana mulungi. Bajjajja bagenda kusumululira gwe bamugumu era eddagala lyenkoze ndi wadde ennaku ssatu omusajja oyo jjamulaba enjawulo. Gwe wano we yali akuwerekera nga muva mu kayumba ke yagenda akugamba mbwebale kubeera muwala mulungi. Mbunebale butawougana mbwemisamba gyandinzise mbwolw'obutagondera kunteeka mu ddagala naye webale kulaga buvumu. N'oguma kuba kati mbu singa nze embuyaga zikunta mbu singa nawogganye singa nze embuyaga zikunta. Jjajja ono yali afaanana atya mu ndabika? Yali mulungirungi naye nga myaka mikulukulu alingawo myaka nga ndoza ataano omukuba yalinamu ku nvivivi naye bano abakadde abeesobola. Naye jjajja yalina emboro ye nga nnungi mbutufu kalaba nali mpuliddeko nga bagamba mbu simanyi bwe bakukwata mbu ne bwe bakutte baba bawoomerwa kale era jjajja nange yantuusaako obuliisa maanyi naye nawoomerwamu awo nga naatera ommala nga bikale nga bimpoomerawoomeramukko naye nga ate olwedda awo nali mmaze ebbanga nga omusajja mbunnamuma akaboozi olw'okuba alina omukazi omulala kati yansangako nga nange ndiko ejjakirizi. Kati obwongo bugenze ntandise okuwoomerwa ate jjajja we yamali. Kati okuva ku olwo wasalawo kati ate mu chaachi watulayingako n'ogamba kotulayingeko mu chaachi. Ate awo mu chaachi chaachi banaye tozinnyongera nze kankubuulire. Kuba chaachi yo omusajja nti olwo kati nvuddeyo ewa jjajja jjajja anzinya ate nga n'omusajja mufiiriddwa bali bamutadde alina lubuto n'ennoba n'akaana kange. Kati munnange nga ntuukireyo mu basumba waliwo awo chaachi yali yaakatandika ngatandika okuweerezaamu nga ndi Asha nga munnange pasita nga bannyaniriza nga bansabiranga tofaayo ogenda funa omusajja owuwo pasita yali alina mukazi we n'abaana basatu nga mukyala pasita njagala nga munnange bampa ne ku mmere olwo nga neepangisiza ndi nakyeyombekedde n'akaana kange. Nanfugira ddala omumemba mu chaachi ku kakiiko nga ntuulako chaachi neekulira ddala munnange mbandi awo ekiro nga omuntu tankonkona. Ndi mu kayumba ssaawa ndoza zaalinga eyo mu nnyo bataano naye bwali bugenze ngenda owulira kokoko omuntu ali ampita erinnya ly'omwana wange ne mmanya nti ono omuntu amumanyi. Kati munnange twalinawo awo kale landodi wange alinawo omwana omulenzi ne ndowooza oba yampita kuba omuntu yali talinnya nga ono gamba maama gundi gulawo. Kati munnange nga mmanyi nti nze ono Henry omwana wa landodi wange ngenda okugula nga liso sikuba ku pasita. Mpulira. Nga munnange kuba pasita yali ansasulira ennyumba nga nabannyonnyola sikola kati nebagamba tokola engeri omwana gy'akyali omuto tujja kuyambako ku nnyumba n'emmere. Kati munnange mmanyi kuba omwezi gwali gunaatera okuggwako kati nga mmanyi ssente nja zifuna ku ssande naye we namuggulira obwongo ne buŋŋamba nti labika zindeetedde nga munnange nga nfukamira.
nga mfukamira nga mbuza pasta nga ngamba nyingire kuba nali mfukamidde ku mulyango nga manyi bya bwangu agenda nga omanyi ba pasta oba wa kitiibwa tomusubira mu kintu kyonna kyonna awa mukazi we kitiibwa befula serious ku bituuti munange nga ayingira nga ngamba wafumbye eki nga tunyumya nyumyamu awo bulamu bugenda butya munange ndaba saawa ziweze zizo tanu mukaaga pasta taseguka nambuka kati tuwebaka saawa mmeka ne mugambe ero nsanze ngenda kwebaka nangamba kati tuwebake okuwulidde akantu wanje nangamba kati tuwebake yakugamba atya pasta yakubuuza ki pasta yambuuza webaka saawa mmeka konzo nsanze ngenda kwebaka nangamba kati tuwebake inga mukalu musiku Yes, singa pasta na mugamba chicho ngambye bane mwekalisa kalisi zako ne mugamba nze chibiyogeza ko gamba bacho surano ngo ina wa mukazi wo naye nango obusiri bwange nagenda bugenzi nganzi gala ruji amunange nga pasta ngamba kakati nono omwana ayo kayeta gaya katanda nja mufunira katanda nga munange nga ngamba naina obiduve byange nga ngamba mwana muteke wansi nga mpulira nako ennuma ne ngamwana nga asule ku seminti ngenda kumufunira akatanda wakati osobola kwebaka namwana woofuna abagenyi biki biki nnafunayo omufaliso n'akatanda nga pasta akusuubiza okugulira omwana w'akatanda naye ng'ennaku ennuma nga kana kabambi nkajja kugulira nga nkebasa ku wansi nga pasta ajjamu engoye laila ole pasta najjamu engoye najjamu vesti ye bulungi n'awanika naina obusumaali n'abuteekako n'ayingira akaliri pasta yali ambadde ne vesti pasta naina vesti munda n'agijjamu yali nanjeru n'agiwanika waggulu n'asigala mu pule n'ayingira obuliri ne ngamba bannaye kino sikiraba kuzanya n'okuzanya munango yo pasta nga tuyingira obu naye atandika bambi siro but sure batandika kunyumyana nsuubiza ensi neggulu nangamba oli muwala mulungi nze bulijjo nkulaba naye munange kati ngafe abasajja ab'ebitiibwa ate oli muwala mulungi nkulabidde ebbanga kati mbadde njagala ofuuka omuntu wange owookubiri naye nga wanyama Choko tutwale mpola mpola, tunyumize mpola mpola. Pasta ya kukwana nga muli mu buliri. Yete ya papa. Te ya papa bya kunzina, bayanzina na kumacha nga agenda. Yataneka mukunye nyonyola nga bagenda okunsitula, nga bagenda like nambuza kicho nyinzo okukola. Omanyi omuntu azze nga alinga akwagala, eby'omukwana ayagala mugende maaso, nga taze kuzina buzinyi. Nange pasta nambuuza nangamba wano njagala oveewo njagala olodde mu tawuni kumpi nejembeera naye nga si kumpi ngewa mukyala wange wawe nalindi nga mundamundamuko kuba obuyimba bwali bwa layisi nangamba wano nina ennyumba gye nalabye nenagamba abaana bange bagende bagisasule awo nambuuza n'omulimu gwe nnyinza okukola mpulira ngamba pasta yambalira emitwalo ataano nalisiga kwata kale pasta yadde yanzina naye bambi yambe emitwalo ataano nalisiga kwatanga ogambye yali siro naye nga ali shuwa bati shuwa nambalira emitwalo ataano nanga ezo sente zitereke nazimanyanga era kwa yali azizinze yangambe ezo sente zitereke nja kuwulira kye zigenda okukola nga tuddawo nga tunyumya mu mboozi boozi tunyumya maama nga obudde tebukedde nga tunaanakugira
Namunange tandika. Ekitegeeza nti mwanyumya ne pasta ekiro kyonna nga bwakusuubiza eggulu n'ensi. Nga bwansuubiza eggulu n'ensi naye bambi yabituukiriza. Yabituukiriza pasta. Kati yabituukiriza. Kati sooka olindeko. Ono pasta yali ayagala gobeere mukazi we namba bbiri. Owekyama wabaali bampeta ne mukazi we. Kati gwe tewatyamu n'okuba mukazi we yali mukwano gwo mubayita ba madamu oba ba mami mu kyakyo. Tubayita ba mami naye gwe nno kati kankubuulire Rich olaba nze ndaba oyo makula. Ebyo ebintu nze nabirimu lwakuba nti kati ate nze ntono teyali nnowuni nti oba teyamala nannyanjula nti oba alese ono mukazi we. Naye kati olaba oyo makula yali yamanya dda pasita emyaka emabega tebaali bakeefuna. Kati ate ogenda n'olaba omukazi ali katuuti nga naawe olwedde bakuzina omusajja w'omulaba akasolo olina engeri gy'omupimaapimamu nga tokyamwana kitiibwa kwange natuuka n'ekiseera nga sikyamufukaamirira wakati wali we bakuyita toba munange asha gundi soko jje olutuuka ng'ofukamira nze nga sikyafukamira mukyala nfukamira nfukamira kituzina mukira gwegumu. Otuuka n'olaba nga ddala musajja mwena y'omu. Otuuka n'olabye ddala ate oba n'ebbuba kuba munene natuukira ddala kuba oyanzijawaawo neŋŋana n'akaana kange twazinira opasita namuzina omwaka mulamba naye pasita yali mugazi yagenda okulaba nga nkyusiza nga fesiza nkwa we yaddanga nga muvumanga ne muyombesa. Ati n'agamba mukazi ono ayinza okunkyankalanyiza amaka. Ekitegeeza watuuka n'obeera n'ebbuba. N'embuba nga onoogamba pasita ayise banange mukyala wange omulungi kajja ababuuzeeko n'amukwatako wano ng'omuntu anakwatako nti mweyagala kati nze nga binnyiiza kyokka nga wadde no ng'amwogererako bibi kitegeera. Kati n'agamba ane naawe kati eri kkanisa mba nina okulaga ekifaananyi ekirungi kife tuli bulungi tuli happily married. Kati woŋŋamba nti nze mukyala nememukwatako nememuwa kitiibwa ekyo mukyala gundi muwe erinnya lyaki nemugaa tosobola muyita linnya lye limu lyokka lyokka lwaki omugatta gonna amanyi nga mbuba nga muvuma nga ne muyombesa yalaba biri bityo n'agamba inayo pulaani endala njagala ogende ebwero ekyo kyokka kye yankola kusigaza amaka ge. Gwe ono pasita yali muyaaye nga mugezi yagamba oyagala ogende akutwala bwero. N'agamba naye brother wange ali bweru njagala agenda ku receiving agenda nakufunira omulimu naye njakujanga nkulabe kwalengera nga pastor traveling nangamba njakujanga after like 2 to 3 months njakujanga nkulabe toweraliikirira luki njagala ove wano eno ate nga atekako obugambo obuli sweet twalina mbulirira nga naye mami olaba otya ng'ogenze ebweru kitegeera naye brother wange akola bwati ne bwati mirimu mirungi nampa brother we nenjogera naye nina kuboobeeranga naye awo biki kumbe pasita anoonya ngeri gye nkola ki yanneggyako nga nzikiriza nga munange nga nzija eno bwentyo natuuka bwenti bwataa wiiki emu nanteeka mu bulooku. Ono kasa yantuusizza